Akamanda ka palamenti ak'ebyendiisa baagala palamenti eveeyo eyise etteeka ku byendiisa singa okusomooza kw'emmere kunaaba kugibawo ddala. Akulira akawondo kano Peter Okeya agamba nti palamenti owedde kaabula katebe ng'ayisa ebbago lino naye lyasanga okusoomoza olw'okuba minisitule 3 zonna zaavaayo nga zaagala okulyeddiza. Ebbago lino lyali lituuse ku mutendera gwa waggulu era nga minisitule y'ebyensimbi yavaayo n'efulumya n'ekiwandiiko ekyoleka ensaasaanya yaalyo n'olwekyo nga kyoleka nti terina kusoomooza kwonna ku nsimbi mu ggwanga. Ono ategeeza nga mu kaseera kano bwe wakyaliwo okusoomooza okutonotono. Okwogera bino abadde asisinkanye ababaka ba palamenti abapya nga batunudde ettabamiruka agenda okubeera olunaku olw'enkya agenda okubeerako akubiriza palamenti y'eggwanga omukulu Oboth. Tuvaayo okutegeera era bwe tuba tubaga amateeka bwe tuba tugaba ssente nga palamenti ssente edisinga bungi tudite mu byokulya ssente edisinga bungi Ministry of Education tubone nti ebaawo component ey'okuliisa abaana mu masomero. Omwana aba nga taliire ku isomero talidde asoma bulungi. Okeyo era asinzidde wano n'ategeeza ng'ebbago lino bwe ligenda okuyamba nnyo okugoba ebimeremere ebiri ku katale nga mu kaseera kano omuntu bw'aba agiridde efuuka ya bulabe ng'emu erimu acids nnyingi so nga n'endala ereeta omugejjo oguviddeko abantu okufuna endwadde ez'enjawulo. N'engeri y'ohandolinga emmere okuviira ddala mu lusuku okugituusa ku mmeeza oba ku fork, from field to fork. Osanga emmere esinga obungi mu masomero ng'osanga nti wabaddewo food poisoning. Osanga akawunga ke tulya nga kalimu magnet walimu nekino nekyongerako kansa. Ebbago lino era ligendereddwamu okuteeka ku ddinga gavumenti okuteekawo ebyagi by'emmere naddala bitundu ebisinza okusoomoozebwa enjala ng'e Sooka Uganda tufuna emmere etumala era ekyo kituufu era lyandibaddewo nti waliwo ekitundu kya Uganda ekitafuna mmere nga Karamoja. Naye n'ebitundu byennyini ebifulumya emmere osanga ng'emmere eyo yennyini ate bagitunda ne beemalako emmere. N'okuli osanga nti oyinza ogenda e Bushenyi, oyinza ogenda mu Western Uganda mu Ankole gy'osuubira nti emmere weeri naye emmere esinga obungi ate edda e Kampala n'wasigala awaka nga tewali kyakulya. Amata ge tufulumya nga gonna gagenda mu katale n'oba ng'ewaka tewalina amagi. Sanga Bannayuganda abangi pozi ng'alwadde nnyo ne bagamba nti pozi mumufunireko ku ggi. Akabondeera katunuulidde okwongera ku bungi bw'emmere naddala mu bitundu ebadde bisinga okusoomooza ku byendya ng'ekitundu ekya Busoga ng'eno evuddeko n'ensonga lwaki abaana abawala bafuna embuto nga basoma olw'okuba nti bafuna abantu abababuzaabuza nga bagamba obbawo emmere. Waliwo okusoomooza kumu okubadde ku bbago lino oluvannyuma lwa minisitule 3 okuvayo n'ezooleka nti ziryagala minisitule ebyobulamu, minisitule ebyenjigiriza ssaako n'ey'ebyobulimi. Mwano omubaka ow'Eruweero Brenda Nabukenya waaviiriddeyo n'asaba gavumenti ekulaba ng'esitukiramu ku nsonga eno naddala ku nsonga y'ebyagi. So tulina okufaayo okulaba nti emmere esigala ya mutindo weetuukira mu butale tukke ku bantu. Ekyo kikwata ku nguudo, kikwata ku ntereka y'emmere kubanga emmere eyita mu nguudo bwe ziba mbi emmere tejja tuuka mu budde. Entereka osanga kasooli ng'ajjudde kye bayita aflatoxins obuwuka mumumanyi n'atuuka n'afa n'omukuba obuwunga nga naye obuwunga bwononefu kubanga abantu tebakyalina byagi ateeka wansi amazzi agava wansi ne gayingira mu mmere. N'olwekyo tulina okuddayo ku nnima eri gye twasookerako entuufu wadde tugambye tukozese ebikozesebwa ebipya naye nga tukuuma emmere tekyalinamu nga bwe yavudde mu nnimiro weetuukira ku sowaani y'omuntu ng'ekyalina emigaso. Wano omukugu mu kusomesa ku bintu by'endiisa kutendekera ekyambogo Peter Kato wasinzidde n'asaba gavumenti okulaba nga abayizi baabwe basomesa nga bakugusa mu bintu ebikwatagana ku mmere ate baweebwa emirimu mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo omuli amasomero, amalwaliro ssaako n'okukola okunoonyereza okw'enjawulo. Ate tusuubira nti etteeka eryo singa lijja kijja na kwongera eggwanga okufuna development partners okujja okukwatirako abantu mu ngeri ez'enjawulo. Naye ate mu universities tusuubira nti tujja kufuna ssente zijja kweyongera okujja ku universities okulaba nga tweyongesa okusomesa abaana, tweyongesa okukola research n'abantu bennyini ab'eggwanga ultimately bagenda okukola ki okufunamu kubanga etteeka ligenda kulungamya engeri y'oku improvinga ebyendiisa. Russell TV, The Grace Girinya, Omunyo. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.